kuboza mbaka weka kabula county nga ayomba nnyo nti lwaki ababaka bamu abeesimbyewo naddala kuba deputy speaker bali mu kugaba sente nebandi munga nti eggwanga lino ebintu ebimu bitwalanga byakusaagirira naye eggwanga litugendako nga tulaba ne mwaka kakooza mwami Museveni yabakwata okusooka mu paalamenti ey'omusanvu n'aba wa miliyoni ttaano ttaano ne mukyusa constitution ne mujyamu term limit ku mulundi guno okutuusa okujyawo age limit yabawadde miliyoni bibiri yasooka n'aba wakanda mu ttaano abaka be naali embaazinonanga kololo wali ne mukaba wabeera nga chairman w'ekibiina kyamu abaka paalamenti agula bagule otandika otya okunenya omubaka nti ayagala oba deputy speaker ali mugabagula abaka ba paalamenti mwali mwetunzeeko ne mukola obwamalaaya kakati abantu bayomba ndooza maybe kuba wasse ne munga therefore ebyo ensonga ezo tulina kutuula mu lutuulo olutaliri mu kamera ne tuzoogerako eggwanga tulifiirwa nga tonaagenda kunenya mubaka gw'ogamba oba asayibwa deputy speaker nti agaba sente temubabagulangako mmwe ne mugenda ne mukyusa constitution nga babawadde sente ensonga eyo nkyamu nze sinayo mubaka gwe ngenda era n'abampagira ne be nabadde nabo ku press conference sinayo gwe nawadde sente n'omu nteekateeka okutambula ebweru wa Kampala okusinkana naddala ababaka abapya okujyako bwe tutuula mu meeting niwono mu Kampala ntuula mu meeting oba ntudde ne mpuuga nangulya chai ne munywa oba ntudde ne medadi oba muwanga kivumbi ebyo byensuubira nti oba oyise babaka banno nga gwe obayise mu meeting obagulya ekyokunywa ekyokunywa kisobola mubaka wa paalamenti n'ogaba ne kuba gwe obayise okwesimbawo naye nti oli mu kugaba sente bali ku layini ababaka ba paalamenti kimu Museveni yabadde akikola so therefore ensonga nneneko okusinga abantu ababaka mbalabye walinga ebikya bibeereze abantu bagula batya abantu ninga kati yo yennyini yaguze balonzi nga jjawana ate ali waliwo yeereegera eggwanga tulifiirwa tufiirwa Uganda nze twaliko ku ledi emu nemwami Museveni nga atuddawo ntuddewa ne mugamba commercialization of politics yagenda kutta Uganda ne Museveni nga omumanyi mugezigezi naabizaku nanga nti oh Ssemujju kyayogedde kirungi nze nnwanyisa commercialization nzeka. So therefore ensonga eyebyensimbi mu kulonda nsonga nkulu eyetaaga okusalira amagezi right seze mu bintu byokka era oyitajyawo n'akulima mu paalamenti oba kati mu ebyeminuza mu gaba ka paalamenti byose banawo babagula oli waba yaguze okujya lwaki tebamugule era kyewunyisa nnyo mboka paalamenti baga bamu adobu kadde butaanu akyuse position oba influence position kyemmanyi abamu sende basobola zirya bwe babazigaba naye ate ne bataziwa aba balonzi kwa kwa parliament si bayala ndio lio jamu wa milioni 5 basatu in fact nze magambi rairo nsanze unale bona muju sise ya chikirira erwengo erwengo jibanza ala na erwengo chali masaka numjwa mu mita prose aba western Uganda ni manga bane mpeyo kuzama mafuta njaga lagena up country ne basaka na gasi mujungu akalugengo kale semu ekejo febono nya mwaka efetu kwa kuwa sente boyina nokubawa so nze ndoza anti sente tezisi ensonga abantu gye bagenda okugenda okusinzirako okulonda speaker wendowooza bajja kusinza ku sobo naye empisa embi ezizigaba zikute Uganda zikute Uganda nti kati ya omuntu okwesimbawo mabega kawo twaina nga nkyali mu lupapula lwa monta omwana wa Ken Luchamzi yesimbawo n'atagaba sente n'omuwangula kuba prefect ni tukuba story mu monta mugenzi Samuel Woster yajiwandika munta ne wandike editorial nga eyoza yoza nyumba na walucha muzigo wa wangu dokta wa Yusen n'abaana mu somero mu primary ba wa Yusen ku prefect ne bagaba sweet ne bakuba ebipande so tugenze tuono ne byo kulonda mu Uganda ebijjo okutu okwetagisa okutuula ne tubera ne mbozi iyo bwesimu okubisalira amagezi tovao tukyagena maso no mbaka Ssemujju Ibrahim.